Naye ku mulundi guno Nuwa Ramze abamanyo mu Nigeria is going to be part of this production. Big up on yourself, Amfre abakulu ono mpuko mumanyi, you see owa reach a hand and is doing a big job at igniting, you know, Nigerian industry with our industry. Katoke tufune enteka teka eyo muzanyo guno ogwa Kyaddala then tuyoke tukomeo. Sauti Plus, Richer Hand Uganda, Yegasse Nesozo Films and Ramsey Films. Yes, yes. Okola Kyaddala Season 3. Elanga tuli basanyifu nnyo nti tubawadde n'amannya ge Uganda. Yes. Oli bamuyita mukibi okuva ne leero. Mr. Ramsey tumuyita Guma. Elanga nabo tubawadde ennaku 2-7 okubanga bategeera olulimi lwaffe olwe Uganda wano ndoza babitegedde bulungi kyova abanyenya n'omutwe kati let's get back now. Okay, so amawuye getulese leero nti tulaunchinze Kyaddala Season 3 ate nga Kyaddala Season 3 twegasse wamu ne Nollywood tugenda kubanga tukola mu myezi egijja. Era wetuogerera kati tubadde tukola ku script production nga tumajinga NCBiri Uganda ne Nigeria. Era nga mu Season 3 Mr. Ramsey agenda kubeera nga ye lead, one of the lead characters wabatabatya mu Luganda. Yes. abagenda okuzanya mu film eyo. Era nga tugenda kuleetayo n'abalala last Season 2 twalina abana Kenya era nga nabo bagenda kukola kikomawo. Abagenda okwegatta n'aba na Uganda tukole production enungi ennyo kosa crew nga ya mulembe nnyonyo n'amaanyi naye ngaera aba na Uganda we bagenda okubanga bakola n'aba Nigeria. On behalf of our actors, our actresses, kyo kino ekintu omanyi bw'otandika industry obeerako n'abantu b'otunuulira mu industry abakusooseeyo, so sometimes oba oyagala kukola nabo. So the fact that kino ekintu Richer Hand ekituleetedde n'ekituteera wano, It means a lot. Chibachi tegeza anti talent ya face stories zafe zigenda crossing a border. Ateche chintu chetubati singo kwa aga. Disigadendo za hampe abiyoge desi jakongela kovinene na ye to be excited about this project. Kisaba mwenga abana maudire pa media houses for now about you know but supporting any project because in a project here. Yeah. My name is Ramsey Gumanoa. I made a mistake. Yes. Ayabas Kali yo Ramsey Noa agenda ba akola muzanyo gwabana Uganda go Kyaddala and BBS is part of the production as well. So tulabeje china gwera. Sani tanga tumaliriza.